him. Moka fuba okwongerwa amaanyi kusana okutumbula ebyobulambuzi mu ggwanga muno naddala ku baana abakyali myaka emito naddala ku mutendera gwa primary. Indikatika eno ng'egenda ddala mu maaso. Aba kampuni eyitibwa Higher Level Tour and Travel Agency, emu ku kampuni ezikulu omulimu ogw'okulambuza bannayuganda babakanye n'eddimu, ne babakengeri gye batutte omwana omuto ow'ebyobulambuzi yewangula engule y'ebyobulambuzi Little Miss Tourism Uganda Queen Katungi Ebo n'atwalibwa mu zoo Entebbe ng'akamu kabonera k'okwongera okumwagazisa ensonga y'ebyobulambuzi kubanga no wagenda osinzira ly'okatalage amasomero gonna mu ggwanga mu ngeri y'okutondawo ebibiina abaana ab'enjawulo bayinza okwegatina nabo basobole okuba n'omutima ogwagala eggwanga lyabwe era basobole n'okulirambula. Omwana ono olunaku olwaliira agenze mu zoo Entebbe n'abaako ebisolo eby'enjawulo byalabye emu ku byonga bisanyusizza n'amaaso ge naye erayirira okufuba ennyo okulaba ng'asaasanya enjiri eri abaana bato banneebe mu ggwanga okulaba nga baagazisa ensonga y'ebyobulambuzi. Abaana ono basobole okukula nga bagitegera bulungi nnyo basobole n'okulaba nga bayita bannaabwe babeeka engeri gye babakana eddimu ery'engeri ng'eno kubanga omwana ava butonge ensonga y'ebyobulambuzi agitegera bulungi nnyo era bw'aba agitegeera esobola n'okumuleetera ekinyegenyege n'asobola n'okukisaasanya eri bakadde be. Amannya gange nze Queen Katungi Gabriela, nze Little Miss Tourism Uganda, era leero ngenzeko ku zoo ate ndabye ebisolo ebyobwabweru era nkubiriza abazadde batwaleyo abaana. Nina project oyokuagaliza obaana oyokutumbuluza oba ebyobulambuzi mu baana abato abali primary era mbakubiriza bakubenga bayagala obyobulambuzi. Ye maneja wa Little Miss Tourism Uganda Queen Katungi Abel naye n'asinzira wano Ivan Tumukunde n'agamba nti bino byonna babikola n'ekigendererwa ky'okulaba nga basembeza ku mwanjo ensonga z'ebyobulambuzi eri abaana b'eggwanga lino. Abaana ono basobole okwagala ebyobulambuzi mu ggwanga kw'ossa n'okwagala eggwanga lyabwe kubanga emiti emito oboolyawo gye gigumiza ekibira. Olunaku lwaleero Higher Level Tours and Travels etutambuza ne tugendako Entebbe kuzu ne Queen Gabi ne family okulaba nti eno ye project gye twatandika okuva ku launch nga twagala nti abaana ba primary baagale ensi yaabwe baagale obwobulambuzi. Tusiimye nnyo government yaffe kyali mu kola ministry nti byetusanzeeyo ate tutaddeyo level ndala nti H4 ng'enteekateeka gye tulina okwagalisa abaana aba primary okwagala ebyobulambuzi mu Uganda. Queen Gabi leero tumututeko ku zoo n'ayagala H4 n'ayagala ebifo ebintu byalabyeyo. Ye akulembera kampuni eyitibwa Higher Level Tour and Travel Agency wano mu ggwanga ayitibwa Lubega Swaibo agamba nti enteekateeka eno y'okutwala Little Miss Tourism mu Uganda Queen Katungi Abel mu zoo Entebbe okulambula agikoze n'omutima okulaba ng'amwagazisa ebyobulambuzi bino kubanga wano wennyini walina okusinziira ogenda okubunyisa enjiri eno naddala mu masomero aga primary. Amannya gange nze Lubega Swaibo, Managing Director wa Higher Level Tour and Travel Agency. Olunaku olwaleero nkoze enteekateeka y'okutwala Little Miss Tourism mu zoo nga omu ku bweyamo bwe neeyama gye bali oluvannyuma lw'okuntegeezaako nti project yaabwe ey'okwagazisa abaana abali mu masomero bakule nga baagala ebyobulambuzi. Nga kampani ekola mu byobulambuzi ekyo kye mbadde nnina okukola okusobola okulaba ng'anteeka ettaffaali ku miji gy'emito gyekule nga gyagala ebyobulambuzi ebyaffe ebya wano. Tuli mu byabulambuzi era bye tukola nga kampani ya Higher Level Tour and Travel Agency y'ensonga lwaki mututte.